Mugamba mtia mwenda bali ku channel ya fe eight wa chaiti chaiti YouTube channel ya fe chemba sawa mugene maslo jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video nakolere nyagadde mbalage enkola chokola mu ddagala eri ligenda kuyamba okubeera ng'ogumye envirizo ng'envirizo zikutuka okubeera ng'envirizo zaako nanga tezikula njagala obeere ng'okola eddagala eryo ligenda kuba likuyamba funa obutungulu nga bw'olaba ofuna ne ka blender bulungi nnyo akatungulu kasuseeko kasuse bulungi nnyo kajjeka kakutako okungulu bw'omala okukasusa ogenda kubeera ng'okasalaasalaamu ng'oteeka mu blender tugenda kwesa ka blender akatini nga bw'ogenda okuba ng'olaba eddagala lino oba obutungulu obwo bugenda kuyamba nnyo okubeera nga bulongoosa enviirizo gw'alina enviiri ezikutuka tezigenda kuddamu kukutuka ekirala enviirizo nga tezikula bulungi zigenda kubeera nga zikula bulungi nnyo ezo ezaziŋŋama ng'enviiri tezikula ewamu olinaawo wamu tolinaawo enviirizo zigenda kuba zikula bulungi nnyo mu sipiidi kati bw'omala okusaasala obutungulu teekamu ne ku mazzi nga bw'olaba teekamu amazzi bw'omala saanikirako bulungi tugenda kubeera nga tubikubira mu bulenda nga bw'olaba bw'omala obisaanikirako teeka ku bulenda bulungi obeere ng'obikuba ebigenda kubeera nga bikubibwa bulungi nnyo nga bw'olaba bikube bikubire ddala enviirizo obeere ng'ozikolako saaviisi juyiso oyo avudde mu butungulu singa onaamusiiga mu nviirizo oba mu mutwe gwo ogwo gw'omukyala naawe omwami ng'olina enviirizo nga tezikula nga tezirabika bulungi naawe osobola okukozesa obutungulu buno n'obeera ng'enviirizo ng'oziwa ku kiriisa zigenda kuba nga zikula bulungi nnyo ate nga zikulira ku sipiidi n'ekira tezigenda kuddamu kubeera nga zikutukakutuka kati bw'omala obbikuba funa akasengejja nga bw'olaba beera ng'osengejja obutungulu obwo busengejje twagalamu juyisi oyo gwe twagalamu yekka busengejje nga bw'olaba kati bw'omala obbisengejja bulungi abujuyisi obwo bujuyisi buteeka ebbali bulungi nnyo bujuyisi obwo bw'olaba ndooza obulaba bujuyisi kisinziira bungi bw'oyagala kati nga bw'olaba nkoze kipimo ekyo kati osobola okwesiiga bulungi mu mutwe kati bw'omala omukuba muteeka ebbali kye nkusaba ekirala ng'omaze okkuba juyisi oyo omutadde ebbali bulungi nnyo juyisi w'obutungulu nkusaba oteeka amazzi mu binika zentadde mu binika eyamasannyalaze beera ng'ogafumba amazzi ago we gajja nkusaba ogayiwe mu kantu nkusaba obeere ng'onnyikamu tawulo nnyikamu tawulo oba osobola okusooka n'onaaza omutwe ga amazzi agabuguma enviirizo ziyiseemu amazzi agabuguma oba teeka tawulo mu mazzi ago obeere ng'ogyesiba ku mutwe nga bw'olaba awo gyesibe ku mutwe tawulo nga tonnasiiga mu ddagala eryo sooka osibeko tawulo ku mutwe gwo nga tawulo eyo oginyise mu mazzi agabuguma okitegeera kati gyesibe ku mutwe okumalako eddakiika nga 10 ku 2 eddakiika 10 we ziwera tawulo eyo gisumululeko bw'omala okgisumululako kwata amazzi gaffe gali ge twakoze mu butungulu ago gayiwe mu bbaafu nga bw'olaba oba ofunemu ogayiwa mu kantu konna kati nkusaba obeere ng'amazzi ago ogasiiga mu nviirizo oba gasiige mu mutwe otuzzi twolaba otwo tujuyisi tuvudde mu butungulu njagala obeere ng'otunaaza mu mutwe gwo oba tusiige mu nviirizo fuba okulaba nga buli wamu osiigawo buli wamu siigawo kwegamba agabeere nga gabunawo nnyo bw'omala okugasiigamu galekeemu okumala eddakiika 2 kwegamba mala eddakiika 2 nga eddagala eryo lyosiize mu mutwe mweriri eddakiika 2 we ziggwako 2 mu 5 beera ng'obinaabamu enaabamu amazzi g'obutungulu ago ganaabemu mu nviirizo bw'oba olina sampo kwesa sampo siiga mu mutwe obeere ng'onaabamu kwegamba akawuuka akatungulu kabeere nga kaggwamu bulungi nnyo bw'omala obinaabamu awo kiba kiwedde bulungi nnyo bw'otyo osobola okukikola okumala ennaku 3 nga buli kanaku okikola omulundi gumu ogumu beera ng'enviirizo zikolako saaviisi
ngoziwa ekyekiriisa ekigendo ziyamba okubeera nga zikula ku sipiidi ate nga ngumu nga tezigenda kuddamu kubeera nga zikutuka kutuka. Obutungulu obwo bulungi nnyo bukuuma enviiri obutakutuka n'ekirala okubeera nga zikula ku sipiidi. Beera ng'okola bw'oti, obuuka bwonna obunaaba mu mutwe bugenda kuba nga bufudde bwonna, oba situka oba biki byonna ebisumbuwa enviiri bigenda kuba nga bifa, tebigenda kuddamu kusumbuwa. Geega mazzi g'obutungulu, beera ng'owakozesa, njagadde nga kulage bwe kityo bwe kiri. Kambayi WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ky'otategedde, nja kuba nnyongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 87 4 01. Yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith. Mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mbeere bulungi, mweraba.